atugenda genda ke mukoneyo mungeri ya kitoli kyogere kizimba ku moyo ababoda boda mulabuddwa mukwata abakazi okusinzira te ku sentebe wa boda boda amanyidwa nga John Bosco isabirie okuva waliye mukono agamba nti mukifo ky'okusaabaza abantu ate mugenda maaso n'okupanga mubakola k'ebyensonyi na n'olwekyo abagambye ti nno mulye kamanye ng'akoza n'owebbwa mugenda kukolwako. Ssentebe w'eggombolola y'e Nama mu disitulikiti y'e Mukono, John Bosco Isabirye, avuddeyo n'alya mu ntama n'alabula abagoba ba boodabooda mu kitundu kino okukomya omuze ogw'okukwata abakazi be basaabaza. Ono okukola okulabula kuno abadde mu lukiiko lw'ebyokwerinda olutuuziddwa ab'ebyokwerinda ku kyalo Nakapinyi mu muluka gw'e Kasenge mu ggombolola eno n'ekigendererwa eky'okukendeeza obumenyi bw'amateeka. Wano tulinawo ekibira, tulinawo n'ekigajjo, batera nnyo okutiramu abantu baffe ababoda boda. Naye ng'ate abamu ku bo babajja Kampala, Mukono ne babaleeta wano. So tuteeseteese okulabika ntugezaako kukendeeza ku bumenyi bwaki bw'amateeka mu ggombolola yaffe okusingira ddala mu babodaboda. Ono ategeezezza nti bangi ababoodabooda beegumbulidde omuze ogw'okukwata abawala be basaabaza nga n'emisango giri ku poliisi era n'asaba abakulembeze ababoodabooda mu kitundu okulaba nga buli waboodabooda abeera ne siteegi emanyiddwa. So njagala ssebo ssentebe wa boodabooda abantu bano abali wano baali badde batuyamba oyo atalina siteegi agende mu siteegi yonna eriwo agiyingiremu. Olukiiko luno lwetabiddwamu ab'ebyokwerinda okubadde osi wa poliisi y'e Mbarara Kajimu ne Nama aliko ssaako n'abakulembeze era bano balabudde okwegendereza ebifo ebyobulabe era n'okwewala okuvuga ekiro. Kati ebyokwerinda bitandika naawe oli wakugamba nti akutwala awantu leeti jukira tolinzirikale nakugamba nti nno ntwala oko wano ngenda kuwa ebitwaleza ne wemba muzirikale nga patokozi naye akati gwe togenda mugamba tokokolezi omanyi oti obagamba nti agenda kwentwaleza ku mwezi n'omusau ayina okuba atwala muki bulamuwo ate kati pikipiki ekuba omuntu omubawoneka togenda kukugamba nti olikutwala basaabaze basa kubona bagenda kutuga buzi. Oluvannyuma ababoodabooda nabo baliko bye basabye ab'ebyokwerinda babayambeko ku balubyanza ababatigomya. Buli muntu yenna afuna piki aleeta kabira ye piki nezitwalamu omu munnamunna mukekengere ye katambula piki awa tribe ye mulabira mumuyinzanze tumumutegeera afuna piki abeegattamu awo. Bebasuula abantu kukasozi bebabyabantu kitegerekezetuula osi tulina patro ebera etera okujja nempaka nga wali esayiza wali ku meeru muno totuka ku meeru awo ne watuba tuli ku nkola ya security bo bajja kumakukumya badde bayitamu kitundu kyaffe kino eno ekituyambako ku bitundu ebimu ebirimu enzigotta naddala nga wali kalitunsi namatokonya awo bajja okubirawo ki abantu mutayimbwa. Ssentebe atwala abagoba ba boodabooda mu ggombolola y'e Nama Ali Ssenyonjo ategeezezza nti kino bakikoze okutereeza ebyokwerinda mu boodabooda naddala nga tugenda mu nnaku enkulu era nti enkiiko zino za kwetooloola mu miruka gyonna. So okugeza ne empisa ebaddewo eyali ku ssatu wali Mukono era wagenda okulaba paka nakusanga ti amakubo gaffe gano agaebya si magne bulungi. Bya Eric Yiga, Salt TV, Omunyo.